Ochalaba emi koloni mbaga kubukede TV1. Pastor Binaisa Emmanuel wa mafuta antunye okukwasa ekirabo kino mu bwetoowaza obusinga nange ensense muse ku ttaka kulwobuzito bw'ensonga gye wantumye nti kalifuwa yenna mwali naye kye yakulembeza okuteeka muno yabadde Bayibuli wana agende kikyusa agende ale tuddemu tumulabeko eri emakeke Kim Mutuale, Omana and Sorocomao, attend the Yetis at the Sabuan. What a microphone, you know, to look regarding the government in this castle. What, seven? Vanuwa leero kwa sebo kero na sebo mpili nye makamu wa sebo ilan kwebaza aloku mabrenda ilaku ulaba kawawaye na agizako kusula chichi idobo kufanga ndulungo itabinaisa mbanga pita na abangi valinja bako lako brenda musigazi Yeah.
Kenapo ni keku weda weli no kwa haka. Zipuke. Titange kwa ulireishi gambo ate. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh,
Tulinawo enkyukakyuka ntonotono nti tubalaze omukolo gumu kitegeeza nti ne Sande jagujja kuba omukolo gumu akadde kafa akalala waliwo abaake yaziseeko akaseera katono era bwe binaaba nga biteredde nga bamalirizaawo tujja kuba tuddamu okubalaga emikolo gyaffe ebiri buli lwa Sande. Nsigadde nze Margaret Lukwago, Binaisa ne Marion tubakulisa okutuuka ku kkula lino ate mu buli ngeri ne kimwatusuubiza eky'okugendera ddala mu kkanisa mubeere ekyokulabirako ekirungi eri endiga ze musumba awo nno twongere okubasabira mukama abongere ebirungi atakomira mpera abankomire mubeere bulungi mwerawa.